Essula ey'okubiri. Awo oluvannyuma lw'ebyo obusungu bwa kabaka Akaswero bwe bwakkakkana, n'alyoka ajjukira Vasuti n'ekyo kye yakola n'ekyo ekyateekebwa eri ye. Awo abaddu ba kabaka abaamuweerezanga ne boogera nti banoonyeze kabaka abawala abato abalungi abatamanyi musajja, era kabaka ateekewo abaami mu masaza gonna ag'omu bwakabaka bwe, bakuŋŋaanyize abawala abato abalungi bonna e Susani mu lubiri mu nnyumba y'abakazi, mu mukono gwa Kegayi omulaawe wa kabaka, omukuumi w'abakazi, era ebintu byabwe eby'okulongoosa babiweebwe. Awo omuwala kabaka gw'alisiima abe kaddulubaale mu kifo kya Vasuti. Ekigambo ekyo ne kisanyusa kabaka, n'akola bw'atyo. Waaliwo Omuyudaaya mu Susani mu lubiri, erinnya lye Moludekaayi mutabani wa Yayiri mutabani wa Simeeyi mutabani wa Kiisi Omubenyamini, eyaggyibwa mu Yerusaalemi wamu n'abasibe abaatwalirwa awamu ne Yekoniya kabaka wa Yuda, Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni gwe yatwala. N'alera Kadasa ye Eseza muwala wa kitaawe omuto, kubanga teyalina kitaawe newaakubadde nnyina, era omuwala oyo yali mulungi nnyo. Awo nnyina ne kitaawe bwe baafa, Moludekaayi n'amutwala okuba omwana we ye. Awo olwatuuka ekiragiro kya kabaka n'etteeka lye bwe byawulirwa, n'abawala bangi nga bakuŋŋaanidde e Susani mu lubiri mu mukono gwa Kegayi. Awo Eseza n'atwalibwa mu nnyumba ya kabaka mu mukono gwa Kegayi omukuumi w'abakazi. Awo omuwala oyo n'amusanyusa, n'afuna ekisa eri ye, n'ayanguwa okumuwa ebintu bye eby'okulongoosa wamu n'emigabo gye n'abawala 7 abaagwanira okubamuwa nga baggyibwa mu nnyumba ya kabaka. N'amujjulula ye n'abawala be, n'abayingiza mu kifo ekyasinga obulungi mu nnyumba ey'abakazi. Eseza yali tategeezanga abantu be bwe baali newaakubadde ekika kye, kubanga Moludekaayi yali amukuutidde obutakitegeeza. Era Moludekaayi n'atambuliranga buli lunaku mu maaso g'oluggya lw'ennyumba ey'abakazi okumanya Eseza bw'ali era ky'alibeera. Awo oluwalo lwa buli muwala bwe lwajja okuyingira eri kabaka Akaswero, ng'amaze okukolerwa ng'etteeka ery'abakazi bwe liri emyezi 12, kubanga ennaku ez'okulongoosa kwabwe bwe zaatuukiranga bwe zityo, emyezi 6 amafuta ag'omugavu, n'emyezi 6 ebyakaloosa n'ebintu eby'okulongoosa abakazi. Kale bw'atyo omuwala n'alyoka ajja eri kabaka, kyonna kye yayagala n'akiweebwa, okugenda naye ng'ava mu nnyumba ey'abakazi ng'agenda mu nnyumba ya kabaka. Yagenda akawungeezi n'akomawo enkya mu nnyumba ey'abakazi ey'okubiri mu mukono gwa Saasugazi omulaawe wa kabaka eyakuumanga abazaana. Teyayingira nate eri kabaka, wabula nga kabaka amusanyukidde era ng'ayitiddwa n'erinnya. Awo oluwalo lwa Eseza omuwala wa Abikayiri kitaawe wa Moludekaayi omuto eyamutwala okuba omwana we bwe lwali lutuuse okuyingira eri kabaka, teyaliiko kye yeetaaga wabula ebyo Kegayi omulaawe wa kabaka omukuumi w'abakazi bye yalagira. Eseza n'aganja mu maaso gaabo bonna abaamutunuulira. Awo Eseza n'atwalibwa eri kabaka Akaswero mu nnyumba ye eya kabaka mu mwezi ogw'ekkumi, gwe mwezi Tebesi, mu mwaka ogw'omusanvu ogw'okufuga kwe. Awo kabaka n'ayagala Eseza okusinga abakazi bonna, n'alaba ekisa n'okuganja mu maaso ge okusinga abawala bonna. N'okuteeka n'ateeka engule ey'obwakabaka ku mutwe gwe, n'amufuula kaddulubaale mu kifo kya Vasuti. Awo kabaka n'alyoka afumbira abakungu be bonna n'abaddu be embaga enkulu, embaga ya Eseza, n'awa amasaza okusonyiyibwa, n'agaba ebirabo ng'obugabi bwa kabaka bwe bwali. Awo abawala bwe baali bakuŋŋaanye omulundi ogwokubiri, awo Moludekaayi n'atuula mu mulyango gwa kabaka. Eseza yali tategeezanga ekika kye bwe kyali newaakubadde abantu be nga Moludekaayi bwe yamukuutira, kubanga Eseza yakola ekiragiro kya Moludekaayi nga bwe yakolanga bwe yali ng'akyamulera. Awo mu biro ebyo Moludekaayi ng'atudde mu mulyango gwa kabaka, babiri ku balaawe ba kabaka, Bigusani ne Teresi, ku abo abaakuumanga oluggi, ne basunguwala ne bagezaako okukwata kabaka Akaswero. Awo ekigambo ekyo ne kimanyibwa Moludekaayi,
n'akibuulira Eseza kaddulubaale. Eseza n'abuulira kabaka mu linnya lya Moludekaayi. Awo ekigambo ekyo bwe baakikenneenya ne kirabika nga bwe kyali bwe kityo, bombi ne bawanikibwa ku muti. Awo ne kiwandiikibwa mu kitabo eky'ebigambo ebya buli lunaku mu maaso ga kabaka.